kwabwerwekwanga abadde bamanyo abawala ababiri omu bamuyita Jovia omulala bamuyita Brenda mwana agenze mu hostinga maama Jovia tutumye okugamba nti akwagala nnyo uma Asindisse Muganda ono n'amukiikirira tajja ayogera kuba tasobola ayogera batutisse obubaka bwa 10,000 gitusibwe wano mu nju ya maama ne taata basaasidde nnyo bannanga abaana abo tusaba tubasabireko ekyamazima kubanga gye bali bali mu mbeera eteetagisa ate nga bali mubyumba by'abawalafu tusabe saala zammwe kozi ntegezeddwako nti Fred afeitinze naye tusabe saala zammwe tubegayiridde ebyo byaffe 10,000 sebozize. Okay, tweyanza kendoza chebaita Moses Kapeesa mtandiso kuchitegera tuli wano naye embeera yemu eri mawanga jabadde baina nabwe bakunganide bagenda maso nokugoberera okuziika kuno era abamu bazirise abamu bakaabye abamu bakoze biki so abawala abo bambi babeera mu videos Kapeesa zabadde nkatira okukola abadde bafollowinga ku TikTok ekwano kye era abo badde bakimanyi nti Kapeesa yafa naye olunaku olutuuka bwe luti luba lusibu nnyo buli omu n'abadde yakuma nga takaabye bwatuuka ku lunaku luno olusembayo luno n'amasiga gye gava tusobola kumanyayo kale tusaasidde nnyo buli muntu alina akakwate konna ku Moses Musa Kapeesa Kyobe. Okay, kubanga olukyalina obubaka bw'oyagala okuyisaawo kano ke kadde ke tulinako kebisigadde lujja kusobola kufuna budde kubanga program zigenda kupayiringa zigenda kuba nyingiko so kubanga olina obubaka bw'oyagala okubanga otugamba oba kutumiddwa jangu otulabe wano tulabe engeri tugenda okikwasaganyamu. Saudiya mwami Tony ali Saudi Arabia era ayagala obakabwe tubusome so akiikiridde mwami Tony okuva Saudi Arabia jangu wano tubulire mwami Tony yani nabi n'ekimuli Awereza n'ekimuli so jangu tubulire bosi wa Kapeesa yali wa so olwokubanga ate kukapchalinga moments ezo. Musibyam chano wanya mone basseba. Nabi chalo nyo nyiri chalo. Olunaku lwebagenda mu mazzi Kapeesa yali ava kwogera nange. Kuba nagenda okuva e Saudi Kapeesa yali mukwano gwange nnyo era abantu abasinga abamanyi
Kapeesa nze ya muintroducinga kupa mkume bifana nifuwa yali mkwano gwange nnyo. Na ye bali bagenda kumazi ya ngambe chikambo ya ngamba tasha wagenda Uganda kuzala feka tugende tunyomirwe. Ye mesaji ya Kapeesa jinasemba yokufuna. Na mugamba gendo unyumirwe na ye. Kwegende leze joraga kubatu cha kwechaga. Ya ngambe vyo vimanyi nawe nevele rangamo. Saku gambo ve kupate tugende wakane wakwata. Mama reze njina neka pesa nyingi. Ebyo kuogera binzobe bitono sawa zino. Na ye. Mukuru tona atusiza obaka we. Ekimuli kikyawo era abadde ayogeranga ne maama buli kaseera y'omu ku be yali nabo ku lyato ate abayambyeko okuba nga atuuse wano saawa zino. Kansabe nkome wano kuba sigenda kusobola kumalayo naye nga Asindisse maama n'akuweereza obubaka. Nangamba kitalo nnyo kitalo ddala wo ewavudde omwana wo agenda kufuukira omwana kitalo nnyo kitalo ddala weebale nnyo olw'okubeererawo omwana waffe n'abo bonna tiimu Saudi Arabia tetuko wakubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala so ebigambo byebyo mubiwulidde oyo obubaka bwaleesebwa mwami Tone bwe bali ku lyato eryaviirako okufa kwa muganda waffe. So ndowooza olabye abantu bali cross nnyo ku Kapeesa. Oyo yava Saudi Arabia n'akomawo e Kampala amawulire gaokufa ga musanga kuno. Ate Tone yali eri Nantongo naye abadde eri yazze kusiika. So embeera bwetyo bwefaanana abantu ebukale abaleeta ebimuli mwenna mujje babawandiike wano boyina ebimuli era otubuulire ekimuli okireese ngaani tusobole okubanga tuhamu naye singa ne kampani eno eya Curious Fino Services twabe ate ekiwe kinaakolebwa naye nga mubuvu obwo omusumba mwanje John ne wamu ne Bride of Christ Church Sunday tutuusa obubaka bwaffe obw'okusaasira olw'okufa kw'omugenzi kitalo nnyo kitalo ddala era tukutte mu nsawo y'ekkanisa ne tujjayo 5,000 giyambeko mu nteekateeka ez'okusiika omusumba mwanje ku lwa ekkanisa eyo eya Bride of Christ webale nnyo omusumba. So programu gye twakoze ekyatambulanga bwe twakirowoozezza era mu kaseera mpawokaaga tugenda kufuna service era nga egenda kulemberwamu ekkanisa ya Uganda omwana ono oba amaka gano ge tulimu makama protestant tugenda kufuna okusaba oba n'okubuulirwa okuva mu Church of Uganda tugenda kufuna tugenda kufuna omwawula agenda kujja okuva ku St John's wali wansi atukulemberemu mu ssaala then bw'anaabamaliriza ate tujja kweyongo ne programu endala nga bwe zinaabeera okulya nako kukyaliwo ne speech ezikyagenda maaso twasazeewo okukola speech buli speech ejja tugikole okusobola okukwasaganya obudde just in case singa embeera ebeera etabanguse buli kimu tubeere nga tukikola. So for now tewakyalinyo kipendinga ekijja kyetukola naye nga twasaswaside nnyo maama ne taata jona batte nyumyamu ne taata batte nyumyamu nga tuli eyo kontaana n'atugamba nti Kapeesa akapeesa kesimu abadde akanyiganga nnyo era mbu oba oliawo kamobile money nga katokota n'agamba ani agenda okuddamu okuntokoseza kamobile money. So taata yemboozi gyabadde atugamba wansi eyo nti Kapeesa abadde nga amugamba nti muzeyi okalengedde genda weyagale badde n'emboozi ne mutaanu we ngaya ugamba okiraba taata n'omwana nga balina enkwatagana ey'enjawulo ebyo taata yabadde alitugamba oba oliawo wanadamu n'alitugamba wano bw'anaaba atuusa okujja okutuwa okwogera kwe naye nga osobola okutegeera okulumwa okwo okw'amaanyi okwo okubeerawo ng'oviiriddwako omwana wo okutunula mu magombe g'omwana wo abamu bagamba nti lwaki nandifudde naye ne katonda atwala balungi
katonda atwala balungi bamuweereze so tusaba busabi nti gyagenze mukama mulamuze kisa buli kimu akimutereereza amakulu ge agalongoose omwana oli ayogedde ku kigambo ekyokusabira abaana baffe abali mu nsi ezo bannanga abaana mubateeke mu ssaala zammwe abaana bafuna okusomozebwa kw'amaanyi bafuna okusomozebwa kw'amaanyi olwo mbadde njogera ne jjajja wange walina ngamba nti ntiyagamba taata wasekalemme nti naye omubiri mwagukebedde nga tebamugja mu nsigo gyo nga bino bye tuwulira tebabanga omwana baamugja mu nsigo na bibumba ne batufera nti no yagwa mu mazzi naye nti omubiri gw'omugenzi gwabadde intact gwabadde nga mukyali wamu tewali kyaggibwamu naye abaana abo balina okusomozebwa kw'amaanyi balina okusomozebwa kw'amaanyi nnyo ate naddala abaana abawala Saudiya n'ensi ezo endala ezo nebyo ebibuga ebyo tebawangaalira sinzibu nnyo so bongere ng'okubateeka mu ssaala temulinda bulinzi ka meseji ka sente eri abamu abanyiiga nga takuweereza naye tomanyi embeera gy'ayitamu ekiyumba si kyangu waliyo ekiyumba ekiyumba bwe kiggwa eriyo simanyi bed space n'olyoka otambula nga weekeka weekwesi bed space neekuggwako n'olyoka otagala n'obonaabona tookomewo tonnabakola sente toddeeyo nga oli awo otangatanga butanzitanze mu bibuga gy'otali oba gy'otamanyi so abaana abo mwenna bannaffe abavudde sawudi twagala okubebaza nammwe abali ku mitimbagano abali ku mikutu abali ku tiktok mwebale nnyo mwebale gyeddala kanzi nebana nebaza bannaffe ba youtubers aba youtube mwebale nnyo mwebalire ddala omulimu gwe mukoze okutuuka paka olunaku olwaleero mwatandisa okutusiigira ekifaananyi jjo kweyapoot nga omubiri gutuuse entebe nga ffe tuli buweze ku channel wano tulaba bulabi wonders just byabaddeko byabadde neku bagita VL oba exclusive V something like that V Vije VE Viki exclusive aha byabaddeko okuviirira kweyapoot entebe cookie promotions byabaddeko kimba wa updates byabaddeko temukooye bannaffe mwebale nnyo bano balina emirimu gye bakola balina tv ze bakolera naye basalawo nebino ne babibeeramu okusobola okubatuusaako amawulire gano omusajja ono patrice sokoje ono omusajja mubadde fcm giraba ono tiktoka abadde wano okuva luli kyalinga kyakoze ekiringa ekimubeezaawo kwenywera walagiwe n'asobola okukola emirimu naye ng'abadde wano okuva luli weeta engoye emmeka akyusa bukyusa olunaku oluziba n'ayambala olugoye olulala naye nga yajja ku nsonga zino so patrice thank you so much for standing in for our fallen brother webale nnyo webale ddala okubeerera omuganda waffe batiktoka lamu abalabyeko ekiro ba mc kumi babaho nabo bagenda kubanga bakomawo naye onokayo wedda ali wano yonna obwedda ebigenda maso ku tiktok live wedda yagezaako kubanga abituweereza webale nnyo tannali akantu konna baba waine emmere agimuwe okujjako okwokunywa abadde yeerabirira talina kyatanywa nze bwe nkusanze ng'onywa kibuku naye nkakasa nti oli musajja munywe kale alina kaagala okuyisawo si mu bubi neyansajja omukisa guno gubeereddwa emusi w'olunaku guno amannya aganga amatuufu abasinga temumanyi babita Ibrahim Kato aka Patrice International omanyizo sijja kuva ku mulamwa era nja kwongera okikkaatiriza omukolo teri mukolo mutono kubanga neba birthday nga yawaka ekutabukako era nja kwongera okusaba ba tiktoka bonna mujjo wano si mu bubi kubanga osobola infact aba media mwena mujjo wano mujjo wano aba media mwena mbagala wano mwena mujjo wano si mu bubi mwena aba media mbagala wano kati si mu bubi abali ku kamera musigale mwena mujjo wano aba media bwe baze ne munna sookukikira kamera sookikwasa omuntu omulala yenna kubanga musanza wano mwena mujjo wano mujje kasa tulina katono nyo aba media mwena mujje wano mwena aba media mujje so akamba ba tiktoka wabula bwoba omanyi nti oli wa media era wazze olwa muganda waffe kyobe musa moses aka kapeesa jangu wano ami mujje wano saawa zino zennyini oba omanyi nti oli wa media ogenda kukwatibwa ezo nyipanga abantu batulaba bangi obala nga nza kutta omuzindaalo nga nza abatalimugala n'okujja naye ng'olaga manye okwala kontenti ogenda kuyimirira wano mu bantu olaga nti waze mbadde mbasaba mujje wano ffenna abantu bonna bonna ffe tuli batonda tugenda basinga amaanyi kyonkimanyi
muje wano katikati. Aba media mwena muje wano. Oba kimanyi, oba ina kundi yo kati mukyalo olwa na ewa media, yes, kwanga ina kamera, aje wano. Okay, fine. Abasigadde muje wano. Kulu abantu bangi. Tuhela bisa. Uje. Eche chikwa chitandika chafe. Bana zinalisi manyi, omuke zinalisi mumanyi. Ne because of media, na mutegera. Era yafuse Muganda waffe okuva muzeyi waffe ono muzeyi Godfrey kati mbadde basaba media mujje wano buli omu mu kiti kya jjo wano jangu towaita jangu bwe jangu sirika jangu Muganda ujje sogera tujimalize kwanga bibi tulina okukola buli omu wa media jangu wano aganyabo ne kukwata ngoli wa media yangu uli ongeda kuyambulira mullo. Nina kujia mwengoye. Mwje, ya wabidi ya mwje. Bule mwumu mwuna, wanana wanta demo kamerina ya batu ukirida. Bule mwumu ya mwutu ukirida. Wabidi ya jangu. Mwge na kumpo no wayo. Bule mwuku chika laka. Tiso siri ya juta, hitu linda ncha no. Mwge kase laka. Mwge kase laka liya kapa. Mwge kapa kase mbina yobdala. Mwje. Mwje. Wabidi ya mwje. Mwje javanji. Ino program jengenda kusigena kujiba kujonga ya media mwina msose ni mwija koko wano. Ya chikeja kwa sendo na kumanga, pina ugenda kumu church, kusabi wa moyo kwa mugenzi, omuli ya omukama agula muze chisa. Omoyo kwa mugenzi, chowe Moses, Musa, awalakani mwija kula bila kwa abu. Kataba media, bade mbasaba. Simu mutima mubi. Mwze wafe. Kwa hivyo mbili yeko wano. Kiwewe chitali nyo. Awande watamanyi muzee yonu ya tuzalira omugenzi. Omugenzi. Chobe Hassan. Sorry, Chobe Moses.